Omulimu gw'okusenda ekibangirizi nga lino ly'ettaka omukulembeze w'eggwanga yagulira abamu ku bataka abakulu ab'obusolya gutandise nga bwe twogerera ebimotoka biweetiiye bitandise ogwabyo. Wabula ku ttaka lino kubaddeko abakolerako omuli ababazzi, abakozi ab'ebijimusa n'okutunda eddagala ly'ebirime tubasanze basengula byabwe mu bwangu nga n'emmotoka bw'esenda. Omutaka Kasirye Mbugeera mula Kyaddondo, ssentebe w'akakiiko ak'enjawulo akasibwawo okukwanaganya ensonga z'ettaka lino, agamba nti kati basenda okwerula ekifo kyabwe era ng'amangu ddala bakutandika ku kaweefube w'okuzimba ekizimbe eky'ebyobusuubuzi ekinaavaamu ensimbi ez'okuyimirizaawo abataka. Agambye nti bagenda kusenda n'ebimu ku bizimbe ebiri ku ttaka lino naddala ebirabika nga biyinza okugootaanya enteekateeka ya pulaani gye balina ku kifo kino. Okwerula kuno ekisooka ettaka lirabike bulungi, ekyokubiri abazukulu n'abantu bonna bamanye nti ettaka bajjajja balifunye liri mu mikono gyabwe era batandise okukolerako emirimu gye bayinza okukolerako. Genderero ekiruubirirwa ky'abataka wano kwe kukola ekifo w'oyinza okugamba nti abataka basobola okusinkanirawo bazzukulu baabwe bo kinnoomu. Kyaddondo nga ye mukulu w'ekika ky'envuma ayongeddeko nti okwerula kuno kyakuyamba abataka okutandika okulaakulanya ettaka lyabwe. Byokuba nti abataka tebasooka kufuna kwogerezaganya na Kabaka, agambye nti abataka tebasobola kukola kintu kikontana na Bwakabaka. Ono agambye nti abantu abazze balya mu Bwakabaka olukwe temuli mutaka n'omu. Naye ate kyenjagala bamanye dda nti teri mutaka yali alidde mu Buganda lukwe wadde Kabaka we lukwe, tekibeerangawo. Bononya abantu bonna abalidde mu Buganda olukwe bamu Kabaka olukwe temuli mutaka n'omu. N'olwekyo ffe kye twakola tukyekakasa nti nno tuli mu buufu bwa Ssaabasajja Kabaka. Wano wasendeddwa era waliwo yafeesi y'ekika ky'effumbe era nga Kyaddondo agamba balina enteekateeka kulaba nga batula n'ab'effumbe ku nsonga ya woofiisi yaabwe ekolweko kubanga tebalina kumala gabasindiikiriza. Site engineer ayogedde ku nteekateeka y'okusenda agamba nti bali mu nteekateeka ku ngeri ekifo bwe kinaakulaakulanyizibwa. Gwe kusaawa eno ky'olaba, tutandise emirimo, tugenda kuteekawo offices eza buli kika wano ngaffe nga bakama baffe. Tutandise tugenda kulaba osuubirawo bulooko ez'enjawulo, osuubirawo kali era kye tuyinza okuyita source of vitality, enkulaakulana esinga ku kiki kwebaddewo. Kubaka tusoose na bush clearing yogiraba almost ewedde. Kadari tugenda kuddako action kati siyinza saawa eno kuwa kikye tugenda kuteekawo action plan kubanga tezinabeera approved. Naye gwe suubirawo ekyenjawulo ekisinga kino. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.